الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. تنرز الله سبحانه وتعالى oyo Allah subhanahu wa ta'ala awaniridde entunnunsi zaffe, musabakkirize emirimu gyaffe, atusonyiwe okusobya kwaffe, atuwonye obubi bw'emyoyo gyaffe, atufuulire olunaku olusinga okuba olulungi, lubeere olunaku lwe tugenda okumusisinkana, asaasire baganda baffe abajjulukuka, abakkiriza, abateera ekitangaala mu ntaana zaabwe. Ebitiibwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tuzze tuyiga ebiseera kiwanvuyeemu ku shiriki, ng'emu ku nsonga enkulu lwaki tuyiga shiriki, tumuyiga tusobole okumwewala, tuwone okuzikirira, kubanga abantu bonna abataamwewale ne bwe banaasaala ne basiiba ne bakola hijja ne bazimba emizikiti, bagenda kuzikirira, bagenda kutokomokera mu muliro n'emirimu gyabwe gye baakola. Walaba ojja kusinaana nga Sheikh Abdul Wahab rahmatullahi alayhi bw'aba alaga obukulu bw'okuyiga omusomo guno obw'okusoma ku shiriki. Agan faida arafta anna shirka idha khalata al-ibadata afsadaha, bw'omala okukimanya nti shiriki bw'aba yeegasse n'omulimu gwonna n'okusinza kwonna akwonoona, wa ahbata al-amala, era n'asazisaamu na buli mulimu gwonna gwe wali okoze ne gusazibwamu ne gubeera nga tegukubalwako n'osigala nga tolinaawo kw'olina. وصار صاحبه من الخالدين في النار، إرا نافورا نويا مكولا أورو بيري رامو مريرو. عرفت أغامتي أمانيا أن أهم ما عليك تيشيموك بسنغوك بيري بكورو مويبي بككتاكوك بيري أنغا أويغا معرفة ذلك، kwe kutegeera shiriki osobole okubeera ng'omuwona. laalla llaha an yukhallisaka min hadhihi shabaka, obaoliawo Allah n'akuwonya n'otagwa mu katimba ako nga tewali akagwamu n'awona, wabula buli akagwamu n'afiira mu mbeera eyo waakuzikirira era waakubonerezebwa okubonerezebwa okw'olubeerera. Kyaloga tuwa hiya shiriku, naye nga eshiriki billahi alladhi qala llahu taala fiihi, kama ti Allah yamwogerako nagati inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Ago mawulire, Allah mazima ddala Allah tasonyiwa kumugattako kintu kirala. Wayaghfiru wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, asonyiwa ekiri wansi w'ekyo kw'oyo gw'ali baayagadde. Aye yeetegeeza tetegeeza nti omuntu bw'abeera omushiriku ne yeenenya Allah tamusonyiwa okufa tekunnaba kutuuka. Omuntu ebbanga lyonna lye yeenenyezaamu okufa tekunnaba kutuuka, okwenenya kwe kukkirizibwa kabeere mushiriku, ne bw'abanga obushiriku bwe bwenkanawa nga bwasukka, Allah ajja mmusonyiwa kasita anenenya okwenenya okutuufu. Wabula ayetegeeza nti yenna anaafiira ku shiriki Allah tagenda kumusonyiwa, amakulu tagenda kumuggya mu muliro, agenda kumubonereza ekiseera kyonna nga tamusonyiye tyamuggye mu muliro.
na buli yenda takiriza Allah subhanahu wa ta'ala yayingira mu aya iyo Allah tagenda kumujja mu muliro agenda kumubeza mu muliro ruberera kabagati wayaghfiru ma duna dhalika almayyasha asunywa ekiri wansi wecho koyo gwaliba oba koyo gwaba yagadde oba gwaliba yagadde olusho ekyo kiraga obukuru n'obuzito bw'omusomo guno tugusoma ekigendererwa kyaffe tumanye nti ono shirki tusobole okumwewala tukume emirimu gyaffe tukuume eddiini yaffe tufe nga tuli basiraamu tuleme kubeera ng'abantu abalangirira obusiraamu basigala ate nga bagenda mu masabo nekibeera ng'okulangirira kwabwe obusiraamu n'okwebika kwabwe obukaaya tebiyina makulu tuleme kubeera ng'abasiraamu abasaala abasiiba abakola hijja olwaleero nga beeteekerateekera okusiiba babuuza n'ennaku n'abalala bateekateeka okujja mu umura era bajja buli mwaka naye nga mwatto abajja mu umura ekitandikirwako eky'okutegeera Allah n'okumwawula tebakirina olwo ne bakomekkereza nga bamenyekera bwereere ensonga lwaki twasalawo okuyiga omusomo guno ab'ebitiibwa nabalaganyisa buli lwe mba ntandika okunnyonnyola omuteeko gwonna mu miteeko gya shiriki omunene nga gwe nasalawo okwogerako era nga n'olwaleero gwe ŋŋenda okwogerako kubanga shiriki twamuteekululamu emiteeko ebiri nga n'ogwokusatu tuguyingiza mu gwokubiri ne tugamba nti omunene alimu emiteeko ebiri n'omutono alimu emiteeko ebiri omunene waliwo omunene akibarun dhahirun nga mayolefu wabaawo omunene akibarun khafiyi nga yeekwese kati gwe twogerako ennaku zino ye munene eyeekwese ali munda mu myoyo nga gyegimukola so si ebiyungo ekimuyisa yeekwese omuntu tasobola kumulaba ne bw'abeera n'omuntu tayinza kumanya nti omuntu oyo mushiriku okuggyako nga ayogedde ebigambo ebisinziira ku ekyo ekiri munda mu mutima gwe n'olyoka omanya nti omuntu ono mushiriku nga omuntu okubanga waliwo ekizibu ekibaddewo n'abeera nga akoowoola ebitali Allah subhanahu wa ta'ala onoomanya nti omuntu ono mushiriku naye ekyokubikoowoola tekigwa bugwi wabula kizimbirwa ku ekyo ekiri munda omutima kyekisinziirwako oba ekiri munda myoyo ebyo ebirabika kungulu ku biyungo by'abantu nga bwe tubiraba sinabagenda mu maaso ebitiibwa eddarusi ya leero njagala mukkirize nziremu njogere definition eno oba okunyonnyola kuno kwa shiriki shiriki kitegeeza taswiyatu ghayrillahi shiriki omunene billahi fima huwa min khasaisi llahi ta'ala kwekwenkanyankanya ebitali Allah ng'obyenkanyankanya ne Allah obyeyawulidde Allah kwekwenkanyankanya ebitonde ebyatondwa obutondwa n'obyenkanyankanya n'omutonzi mu ebyo ebitayingiramu ebitasaanidde kubeera nga yeegatta nabyo yeegatta n'ebitonde mu byo ekyo bayita shiriki era tusobola okugamba nti kwe kufaananya ebitonde ng'obifaananya omutonzi nga obikolera ekimu ku ebyo ebyeyawulidde omutonzi obanga obiwa ekitiibwa ekyeyawulidde omutonzi n'obeera nga okiwa ebitonde nga bwe kiweebwa omutonzi kitegeeza nti ebitonde ebyo
biyega sene Allah mchitibu echo oba ngobi wa bujeke chitibu echiko gamba echo chone chikoliru wa mutonzi ngo kusinza na biyo nobi kolire echo chokolera echikolerwa omutonzi kulewa na bagamba mabega anga njini nyole nsonge eno nti abatali bakiriza wana abera bali mu muliro bagenda gamba tallahi in kunna la fi dalalin mubin mazima ddala tulayidde Allah twali mbuze bwa watu bagenda kubigamba bali basinza if nusawwikum bi rabbil alamin mutwabe nkanya nkanya mwe bitonde no mulezi we bitonde eya bitonde lwekyo sabe kyo kitegereke bulungi eya definition gwaki nsobo njireta buli mulundi kubanga ezimbirwako eba bigenda okujja babiri ogitegeera otegeera ebigenda okunyonyolwa mu maaso nteko kwayita kwayogera ku khawf الخوف خوف السر اكتيو كوي جاما وبا خوف العبادة اكتيو كوي كسينزا كبانغا توايا ولو اكتيو كوي كسينزا نو كتالي كوي كسينزا وكو بطوند وكو مدو كتيا وكو أبولي جونغا تيه بنتو ابي لابو هاكو إلا ابي تيبوا ابي توند ابي انتو ابي أبولي جو ميسوتا بيشينا ابي لالا ورواليرو njagala tuogere ku mteko omulala mu miteko gya shirika yakolerwa emyoyo nga ye shiriku firaja shiriki mu kusuubira okusuubira kyeki okusuubira mbeera ebeera mu mwoyo gw'omuntu nga embeera eyo ebeera mu okusuubira okufuna ekirungi ebeeramu okusuubira okufuna ekirungi okusuubira okufuna ekirungi kyonna muntu kyayinza okusuubira mathalan omuntu tugambe ayagala kubeera mugagga onda mutima gwe nembera mu ekigambo ekigambo ati nenja kubeera omugagga ekyo kirungi omuntu kyasubira okufuna omuntu ayagala kufuna mwana nenja kusaala omwana kibeera munda mutima oba okusuubira okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okusonyiwa kwe nene wankubadde nga nina obuzibu niyo kusinzira ku kyenkoze okusinzira kwenenya kwenenyeza oba oli awo Allah subhanahu wa ta'ala ajja kunsonyiwa okusinzira kusaba kuno kwensabye oba oli awo Allah subhanahu wa ta'ala ajja kunyanukula ekibayita okusuubira mbeera ebeera mwoyo gw'omuntu nga erimu essuubi kwekyo kyayagala mwecho kyayagala okutuukako ng'essuubi eryo libeera mu kintu ekyenjawulo kyasuubira nti kye kigenda okubeera nga kimutuusa kwekyo kyayagala essuubi eryo libeera mu kintu ekyenjawulo kyasuubira nti ekintu ekyo kigenda kubeera nga kimutuusa kwekyo kyayagala kati okusubira kuno okubeera kutya shirki al akbar okusubira kulimu emiteeko nga bwe tunaalaba ninjagala tusooke tutunuulire ku kusuubira kuno kubeera kutya shirki mashekha abannyonnyola ku nsonga eno ey'okusuubira baleeta ebigambo bingi naye nga bitegeerekeka kigambo ekisooka okusuubira okubeerera shirki bagati kama kubaita rajaul ibada okusubira okusinza omukkiriza bwabeera asinza Allah subhanahu wa ta'ala mu byamusinza nabyo
amusinza n'okusubira gyali okubanga yasobola bimumalira okwimotosaako nga ebyo byasuubira eri Allah subhanahu wa ta'ala nti yasobola bimumalira okwimotosaako ebitonde byonna tebirinaako obusobozi nga akimanyiyo omukkiriza nti alina obusobozi kw'ebyo byonna asobola okubimumalira ya Allah subhanahu wa ta'ala n'olwekyo omukkiriza munda mu mutima gwe asinza Allah subhanahu wa ta'ala n'okusuubira gy'ali ebyo byonna ebitonde ebyo bitasobola kubeera nga bimumalira wabula ng'asuubira nti asobola okubeera nga bimumalira ya Allah subhanahu wa ta'ala mathalan musajja mulwadde obulwadde bumuluma nnyo naye asuubira eri Allah nti ajja kumumalira teri agenda kumumalira kumuggya mu bulwadde obwo okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala yekka mathalan musajja mwavu alina akalimu kaatandiseewo oluvannyuma lw'okukatandikawo akimanyi nti alina obusobozi bw'okubeera ng'akateekamu omukisa ne kagenda mu maaso ya Allah subhanahu wa ta'ala subira Allah subhanahu wa ta'ala okumuggya mu ddaala eryo lyalimu amuteeka mu ddaala eddala eritali eyo mathalan alina w'agenza okusaba omulimu naye akimanyi nti abantu abo baagenza okusaba omulimu bazibu nnyo asubira Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga amwanguyiriza abantu abo babeere nga bamuwa omulimu n'ebirala byonna bigeraageranyize ku ebyo mathalan mukyala ayagala omwana mukyala ayagala omwana yafumbirwa amaze ebbanga lya myaka talina mwana asuubirira Allah subhanahu wa ta'ala tajja kumuwa obusobozi azaala omwana kubanga ebyo byonna bye njogeddeko ebitonde tebirinaako obusobozi okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala yekka n'olwekyo abakkiriza olw'okuba bakimanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala byonna bibye lillahi ma fi ssamawaati wa ma fi l ard ebiri mu magulu omusanvu n'ebiri mu nsi omusanvu bibye gwekka gwe basuubiriramu okubeera nga abamalira ebyetaago byabwe ebyo ebitonde ebitalinaako obusobozi so n'ebitonde ebirinako obusobozi era bakkiriza nti asobola okubeera nga yayitwako ebitonde bisobole okubeera nga bibakolera ebyo byebaagala ya Allah subhanahu wa ta'ala newakubadde nga bakkirizibwa okugenda eri ebitonde okubawola okubajjanjaba n'ebirala naye bakkiriza nti asobola okusobozesa ebitonde ebyo nebeera nga bisobola okubakolera kye baagala ya Allah subhanahu wa ta'ala ekyenjagadde okusooka okubeera nga atandikirako kati omuteeko guno gubeera gutya shirikin akbar gubeera shirikin akbar an yatma'a kwe kubanga wahuwa an yutma'a fi shay'in la yamlikuhu illa Allah ka an yatma'a fi ghayri Allah ashifa'a min maradihi kwe kubeera nga osuubirira mu kintu ekitali Allah subhanahu wa ta'ala kyekitalinaako obufuzi na busobozi tekigenda kukolera ekintu ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyakola n'okkiriza nti kijja kikukolera nga okuwonya obulwadde oba okubanga totuukibwako kizibu kyonna totuukibwako kintu kyonna kyotya tuli ku nsonga egamba nti okusuubira kubeera dishirik al akbar kwe kubeera nga kwe kusuubiza mu bitonde nti bigenda kukolera ebyo ebitalinaako obusobozi bigenda kusobozesa okubeera omugagga bigenda kuwonya obulwadde bigenda kubeera nga bikusobozesa okutuuka ku ddala erya waggulu byo bitalinaako obusobozi bigenda kubeera nga bikuwa oluzaalo ebitalinaako obusobozi olwo mu mbeera eyo obalibwa nti okoze shiriki okusuubira kwo ke mbategeeza okw'okusinza kulina ebikugenderako nga
okukkakkana n'okugonda muntu n'abeeranga abikkakkanira ng'amajinni n'amayembe n'ebirala olw'essuubi lyasuubira mu byo mathalan ekyokulabirako omuntu okutwala enkoko eri omusamize oba embuzi abatwala enkoko n'embuzi n'ebirala balimu emiteeko ebiri waliwo ababitwala nga baagala mukisa naba kati ati temusobola kufuna mukisa nabye mwagala okuggyako nga mukoze ekintu gundi bwe munaagondera bajjajja ne mukola ekintu ekyo musuubire obulungi olw'essuubi eddene omuntu ly'alina mu bajjajja nti balina obusobozi obusobola okumukolera ekyo kyalaba nti kizibu teri bakisobola omuntu oyo aleeta embuzi oba enkoko n'ebirala ebifaanana bwe bityo n'abikola ng'abikola okusinziira ku ekyo ekiri mu mutima gwe ekyokuba nti bw'anaamala obikola asuubira agenda kufuna ekintu gwe era jjanaga nti ayinza n'okuddewo omusomega nga sinaba kukiraba era abeera waliwo n'ababalira ku nnaku yampadde ennaku bweziti nsuubira ku lunaku bwe luti yangambye ŋŋende ku mulimu gye nasabye omulimu yakubeera nga nkufuna naye nga byasuubiriramu okubeera nga bimwanguyiriza okumuwa omukisa mu byayagala n'okumuwonya byatya n'ebirala ebifaanana bwe bityo tebirina busobozi obwo kubanga nayo bitonde ekyengezaako okutegeeza nti okusuubira okwo okubeera wamu n'okugonda n'okukkakkana eri ebyo ebitali allah subhanahu wataala nga okukkakkana n'okugonda okwo kuteekeddwa kubeera nga kukolerwa allah yekka subhanahu wataala nga tusuubira gyali okusaasira kwe era nga tukyebonereza obi ekirala mu mbeera eyo y'emu wakadhalik yakunu raja'u shirkan akbar okusuubira kubeera shiriki munene wetegereza ebigambo bino shekhe omumita alhamid alina ekitabo kiyita alminhaj assadid fi bayani shirik walbida waltawhid bamuyita khalid alhamid agamba nti okusuubira kubeera shirik yakunu raja'u shirkan akbar idha atakada shakhs singa omuntu akakasa munda mu mutima gwe filmarjuwi mu ekyo kyasuubiriramu bi anna lahu sultaanan tekirina obufuzi kirina obusobozi obw'enjawulo ghaibiyan obwekwese obutalabwako wetegereze nnyo okukomeko waliwo ebitonde nga kyobisuubiriramu kirabwako musajja mugagga olina essuubi nti bw'onaaba omunnyonnyodde obwetaavu bwo ajja kukuyamba ekyo kirabwako naye omuntu asuubirira mu bafa abali mu ntaana nti bajja kumuyamba afune omulimu nga bali mu ntaana bajjajja bajja kumuyamba afune omulimu byakola ebya shirika bijja kumuyamba abeere bulungi mu nsi bijja kumuyamba awona obulwadde bumuluma bijja kumuyamba omwana we abeere nga ayita bulungi ebigezo n'ebirala birina obusobozi obw'enjawulo okukyusa embeera yonna mu nsi shekhu kyagamba agamba nti idha atakada shakhs omuntu yenna bw'akakasa filmarjuwi mu ekyo kyasuubiriramu bi anna lahu sultaanan tekirina obusobozi kirina obufuzi ghaibiyan obutalabwako fauqa taqati albashari obuli waggulu w'obusobozi bw'ebitonde fayatakidu annahu yasma'uhu idha da'aahu nakkiriza nti ekitonde ekyo kimuwulira bw'abeera akikoowodde ne bwe kiba tekiriwo waali ne bagamba nti bajjajja mwebensuubira okumponya akabenje kano emmotoka eno egenda kugwa eryato lino nnyanja etabuse
bajjajja asumira okubanga mutulaba era mutuwulira, mujje mutuyambe. Era nakkiriza nti yara makanahu, ekifo waali bamulaba, wayalamu hajatahu, bamanyi n'obwetaavu bwe, wayaqdiha, basobola n'okuba nga bamumayira obwetaavu bwe. Embeera efaanana bw'etyo ebeera shiriki al akbar, ebeera shiriki munene, ebeera shiriki munene singa omuntu akkiriza bw'atyo nti bajjajja basobola okubeera nga bamukolera enkola efaanana bw'etyo. Wabaraka llahu fiikum wa jazaakum llahu khaira. Naam, kyava sekayongerako n'agamba nti wakadhalika yakunu shirkan, era okusubira okwo okubeera shiriki akbaran, yakunu shirkan akbara, kubeera shiriki munene, idha rajauta min ahad, singa osuubirira mu kintu kyonna, amuran, ensonga, la yaqdiru alayhi illa Allah, nga tewali waginako obusobozi okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman yad'u al-amwata, nguyo yasaba abafu, au ghayrahum, oba ebirala ebitali bafu, amayembe, balubaale, ebiteega, ensozi, emiti, amayinja, byonna abantu bebasabye bakoola, rajiyan, ng'asuubira husula matulubihi, okufuna kyayagala, min jihatihim, okuva kusaidi yaabwe, fahadha shirkun akbar, oyo abeera shiriki munene. Ebyo njagadde okusooka okubeera nga ntangaaza ku nsonga eno nga nsaba bitegeerekeke bulungi, nsaba bitegeerekeke bulungi ku nsonga eyo. Kakasa eyo ensonga ogitegedde bulungi, lwaki okusuubira kubeera ddi shiriki al akbar, kubeera ddi shiriki, tugamba ddi nti okusuubira shiriki munene, ekyo nkakasa kitegerekese bulungi. Oluvannyuma lw'ekyalo ebitiibwa, bujulizi ki bwe twesembya okulaga nti okusuubira kuteekeddwa kukolerwa Allah yekka subhanahu wataala? Obanga sinabagenda ku ekyo, shiriki ali mu kusuubira abaffe ayingira mu miteeko gya tawhidi gyonna okuddamu ye, ayingira mu muteeko ogusooka ogwa rububiya, ogw'obulezi, nga omuteeko ogw'obulezi ogwa rububiya abwenzi gyabagamba kitegeeza ifradullahi ta'ala biafaalihi, kwawula Allah subhanahu wataala mu bikolwa bye, kal khalqi, okutonda, wa riski, okugabirira, wal ihyai, kuwa obulamu, wal imatati, okufiisa, wa inzaali lghaith, kutonyesa enkuba, wa tadbiri l umuri, okuteekateeka ebintu byonna mu ggulu ne mu nsi, ono agaggawale, ono mwavu, ono mugagga, agna wa aqna, yagaggawasa yayavuwaza, ono ajja kulwala ebbanga bweriti, ono ono ajja kuba bw'ati, ono ajja kuba bw'ati, ebyo byonna biri mu muteeko ogwa rububiya. Bagamba baulama nti omuntu yenna atakkiriza qadar, atakkiriza kugera kwa Allah subhanahu wataala, lam yu'min bitawhidi rububiya, aba takkiriza tawhidi wa bulezi. Kubanga tawhidi wa bulezi atulaga nti buli yonna ebitambula mu nsi, ebitonde bye bitalinaako busobozi, omukozi waabyo ye Allah subhanahu wataala. Byonna ebitambula mu nsi, mu ggulu ne mu nsi, ebitonde ebitalinaako busobozi, Allah subhanahu wataala yabikola. Omuntu akkiriza nti ekitonde kirina obusobozi obw'okukyusa embeera ye n'akisuubiriramu, kigenda kukyusa embeera ye abeere mugagga, kigenda kukyusa embeera ye awone obugagga obwavu, kigenda kukyusa embeera ye afune visa, n'akikowoola, n'awaayo byawaayo, n'agenda afune visa.
bamara okubeera nga abikola n'afuna essuubi ly'amaanyi kyagala tayagala ateekeddwa ogifuna kitonde kigenda kubeera nga kikakabali bamuwe visa abaafa bajjajja agende abo alime ku bijja byabo bamala okubinaobwe nti kakati oba wakati oteredde era naye n'avaayo ng'asuubira naye nga byabisuubiriramu tebisobola kubikola asobola okubikola ali omuyeka allah subhanahu wataala oyo tawhidi rububiya gabaga nti alhamdulillahi rabbil alamin amatendo ga allah omulezi w'ebitonde byonna omugabirizi waabyo omufuzi waabyo omulabirizi waabyo azibye obudde n'abukeesa asalawo ku ntambula yaabyo byonna oyo tawhidi rububiya lwekyo kiddeyo ku definition ya shirik tishiriki kitegeeza okwenkanyankanya ebitali allah ng'obyenkanyankanya ne allah obyeyawulidde allah obyeyawulidde allah mulimu obulezi bwe ng'obulezi bwe bukuŋŋaanya ebyo byonna allah byakola mu ggulu ne mu nsi ebitonde ebitalinaako obusobozi gwe muteeka okusaba omuteeko guno gwe gumu okusuubira kuno kwe kumu kuyingiramu shiriku kuyingiramu okugatta kwa allah subhanahu wataala mutawhidi al uluhiya mutawhidi owokusinza kutya anti okusuubira kusinza tusinza allah subhanahu wataala n'okusuubira obulungi gyali n'okusuubira nti ajja kutukyusiza embeera yaffe tukkakkana gyali bwe tuba tumusaba tubeera tusuubira gyali tajja kutwanukula ayina obusobozi obutwanukula n'okukyusa embeera yaffe tumusinza nakyo era emu ku mpagi z'okusinza omuntu ono bw'akikolera ekitali allah subhanahu wataala mu mbeera efaananira ddala allah subhanahu wataala gyakikolerwamu abeera agasse ku allah subhanahu wataala ekintu kira lwaki akoze sarfu shay'in min anwaai libadati lghairillah akyusizza omuteeko miteeko gy'okusinza agukolera ekitonde ekitali allah subhanahu wataala kyobola batugambeera mu sula emu gye mbasomedde iyaaka nabudu wa iyaaka nasta'in nakhussuka bila ibada nakhussuka bila ibada tukutongoza mu kusinzibwako tetukugattako mu kusinzibwako tetugabanya kusinza netukuwaako n'ebirala ebitali gwe kwewekagwe gutusinza iyaaka nabudu wa iyaaka nasta'in ogotusabona okutuyamba era mu kiseera kye kimu omuntu ono aba agasse ku allah subhanahu wataala tawhidi lasma wa sifaati tawhidi owamanya n'ebitendo manya ga allah subhanahu wataala yaani alqadir alina obusobozi ku buli kintu kyonna alina obusobozi ku buli kintu kyonna olakusingana abantu nga batuma abaana be abdul qadir omuddu woyo alina obusobozi ku buli kintu kyonna wahuwa ala kulli shay'in qadir naye yoyo alina obusobozi ku buli kintu kyonna la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu lmulku wa lahu lhamdu wahuwa ala kulli shay'in qadir naye yoyo alina obusobozi ku buli kintu kyonna nga yasalawo ku mbeera yaakyo kakati eryo limu kumanya ge kimu ku bitiibwa bye ebyokubanga y'alina obusobozi obusembayo ku buli kintu kyonna naye waliwo n'ekitonde ky'okkiririzaamu n'okisuubiriramu nakyo kirina obusobozi ku buli kintu kyonna kisobola okukyusa embeerayo n'obulamu bwo n'obeera bulungi mu nsi olwo okiwadde ekitiibwa ekiweebwa allah okyenkanyankanyiza ne allah mu kitiibwa kya allah so nga tawhidi kitegeeza kitegeeza ki ifradu llahi taala bilkamaali lmutlaqi kwawula allah subhanahu wataala mu bujjuvu obwenkomeredde obujjuvu obwenkomeredde bwe buliwa obujjuvu obwenkomeredde obw'okubanga alina obuyinza ku buli kintu kyonna tewali kitonde kyonna kirina buyinza ku buli kintu kyonna fa'aalun lima yurid akola kyonna kyaba ayagadde olw'okuba alina obuyinza ku buli kintu kyonna subhanahu wataala subhanahu wataala n'ekitonde nakyo kifaananyiza naye lwekyo ebyo ebisi okoze taswiya
wenkanya kanyiza ekitone ne Allah subhanahu wa ta'ala mukiyeya wulide Allah subhanahu wa ta'ala bunyimole kya bitibwa nga tugenda kuumba umba omusomo guno gwa leero oyinza okubuuza ekibuuzo n'ogamba nti mujjawo obujulizi obulaga nti omuteeka ogwo kusinza obujulizi mwe buli mu Qur'an yagala ndeteko aya bbiri zokka olw'obufunda bw'obudde aya esooka ng'eri dhahirun nassun waadih gamba neyolefu tusobola kusuubira nti ekyo si kyetegeeza kyeŋŋamba kyerina amakulu amalala agatali ago tusobola kukisuubira kusinziira ku kyeŋŋenda okutegeeza kyogenda okuwulira mu yo nti ekyo kyeŋŋenda okugamba nti tukijja mu yo tekirina a'a naawe bw'ona agiwuliriza ojja kutegeera kyeŋŋamba kiraba kiba kifaanana ky'okusuubira kusinza agamba Allah subhanahu wa ta'ala ng'ayogera ku bamalayika n'abalongoofu ne bannabbi okwogera kuno kwe yali aboogerako yali khabaru mawulire gatutegeeza oba geyali ategeeza abantu bonna nti ebitonde ebirina kukola mulimu gwa kusinza so si kusinzibwa kyera kya butamanya bw'amaanyi okusinza ebitonde ng'ate n'ebitonde byennyini bisinza nagamba Allah subhanahu wa ta'ala ulaika alladhina yad'un ebyo bye basaba bye basinza mathala basinza Yesu era ne bamusaba mathala basinza ow'obusobozi era ne bamusaba bamuteekane mu maduuka aga n'ebintu bye batunda mathalan abasinza Ali oba Hussein oba abalongoofu bonna baidalus batijan bashabiri oba abasinza entaana z'abantu bye balowooza nti baali balongoofu bagenda kubakolera ekyenjawulo so nga ne balowooza nti balongoofu nabo baasinzanga nga baagala Allah basiime agallah nti ulaika alladhina yad'un ye basinza ye basaba yabtaghuna ila rabbihim alwasila nabyo bivuganya yatanafasuna fi taqarrubi min rabbihim wayabdhuluna ma yaqdiruna alayhi min al'amali as-saliha al-muqarriba ila Allah ta'ala wa ila rahmatihi bifayo nyo kubanga bikole emirimu egibisembeze eri Allah subhanahu wa ta'ala meryo kusasira nabyo nga bisinza kyaba Allah gamba nti wayarujuna rahmatahu en wawe ya hali era abo bwe basinza bwe babeera basinza Allah subhanahu wa ta'ala bamusinza mu mbeera ey'okusuubira okusaasira kwe wayakhafuna adhabahu batya n'ebibonerezo bye kyava akomekkereza aya nga inna adhaba rabbika kana mahdhuran mazima yambagi okubanga yambagi shiddatu alhadhari minhu wattawaqqi min asbabihi kamba inna adhaba rabbika kana mahdhura huwa alladhi yambagi shiddatu alhadhari minhu wattawaqqi min asbabihi ibonezo ya mukamawo buli amanyi obukaawu bwabyo abyewala kisaanira omuntu okubeera nga alagawala n'okubeera nga yewala ebibonezo bya Allah subhanahu wa ta'ala wattawaqqi min asbabihi n'okubeera nga abeera wala nnyo n'ensonga eziyinza okubeera nga ziviirako ebibonezo bya Allah subhanahu wa ta'ala ekyo si kyenjagala mu aya wabula kuvunula kwa aya kyenjagala mu aya kyekyokutegeeza nti aya eno eraga nti abakkiriza bye babeera basinza Allah subhanahu wa ta'ala bamusinza n'okusuubira gy'ali obulungi n'okutya ebibonerezo bye nga bwe nayogera omulundi ogwayita era Allah subhanahu wa ta'ala n'atuuka n'okubanga akitunnyonnyola nti kitambulira mu nsinza zaabwe ekitegeeza nti tekisaanira ekyo ekitiibwa ekyo kubeera nga kiweebwa ekitonde kyonna ekitali Allah subhanahu wa ta'ala. Fula bujia kusinyana Sheikh Saadi rahmatullahi alayhi
ayogera ku aya eno ng'agamba bw'ati agati wa hadhihi al-umuru thalatha na bino ebintu ebisatu al-khawf okutya wal-raja n'okusuubira wal-mahabba n'okwagala Allah subhanahu wa ta'ala allati wasafa Allahu biha haula allati wasafa Allahu biha haula ebyo Allah subhanahu wa ta'ala biyatenda nabi abantu abo mu aya eyo mu ebiri byonna ebisatu المقربين عنده أبارك رسك رجالي هي الأصل والمادة في كل خير ينسبك يا بري برونج بنا فمن تمت له أموره ينا أجزا إنسانجز أرينوك باني بنتير وإذا خل القلب منها أموية وقبينا نتبوينا بنتير بساتو ترحلت عنه الخيرات وأحاطت به شرور أبرونج بنا بوابو سبي دوا بلكارونج كنا إلان قبيران ويتور دوا أوليب ونا أما قلو بلمكر زي الناس سينزا الله سبحانه وتعالى أتيك الدوا قبانو كسينزا كوي كتامبوليدا وقتي كتامبوليدا كمباجي زيسك okwagala Allah al-mahabba oluvannyuma lw'okwagala Allah subhanahu wa ta'ala kyekiddako okutya Allah subhanahu wa ta'ala mukusinzaako ekyokusa nga byonnanyola muli obayita okusuubira eri Allah subhanahu wa ta'ala obulungi okusuubira mu mbeera ey'ensi ng'osinza Allah subhanahu wa ta'ala nti obaoliawo Allah kkiriza omulimu gwaye gw'embuzi okusuubira ombeera yeeyo ebitonde bitalinaako obusobozi n'obuzibu bwonina n'obuzibu bwonna bwoyinza okuba nabwo nti asobola okubukujjamu ya Allah subhanahu wataala okusuubira nti ajja kukusonyiwa ku lunaku lw'enkomerera kuyingiza ejjana eyo embeera y'abakkiriza ebatambuliramu abasinza Allah subhanahu wataala aya eyo oluvannyuma lw'okimaliriza abatuwuliriza abalungi ab'ebitiibwa nsaba tufunemu emigaso giringa ng'esatu nga tumaliriza omugaso ogusooka migaso gya aya eyo ye Allah subhanahu wa ta'ala okututegeeza nti ebitonde byatondwa kusinza so si kusinzibwa era ebitonde ne bibeera bituuse mu ddaala erifaanana litya tebisobola kubeera nga eddaala eryo bibijja mu kitiibwa kyabyo ekyokuba nga birina kusinza so si okusinzibwa kababeere bannabbi kababeere bamalayika kababeere abalongoofu nga bw'atutegeeza Allah subhanahu wataala ekyokubiri ekyokujja ekiri mu aya eno bwe tuba tusinza Allah subhanahu wataala okusinza okutuufu tumusinza nga tukuŋŋaanyiza ebitendo bisatu oba empagi ssatu okwagala Allah n'okutya Allah n'okusuubira eri Allah subhanahu wataala nti ajja kukkiriza okusinza kwaffe okutya bwe tubeera tukola okusinza kwaffe bwe tunaaba tukoze bubi tajja kukkiriza kusinza kwaffe okutya ebibonerezo bye subhanahu wataala nga twewala byatayagala era nga tukola byayagala okumwagala okumwagala kitegeeza ki twewala okukola ebyo ebitamusanyusa olw'okubanga tumwagala tukimanyi nti bwe tunaakola ebitamusanyusa ekyo kabonero akalaga nti tumwagala tosobola kugamba nti nno omwagala naye nga tomusinza olaba nti aya eno egasa ebintu ebisatu nga Allah abatenze n'okubeera nga bamusinza ekyo kitegeeza nti bamwagala n'okuba nga bamutya n'okuba nga basuubira gy'ali obulungi ekyokusatu mu aya eno mulimu okutuyigiriza okusuubira okutuufu nti okusuubira okutuufu kuteekeddwa okubaako ebikolwa so si okubanga omuntu asuubira naye ngaye talina kikolwa kyakoze era ojja kusigana nga aya eno efaanana ne aya esema emisatu Kahfi egamba nti faman kaana yaruju liqaa rabbihi yenna asuubira okusinkana mukama we Allah subhanahu wataala falyamal amalan saaliha akole buli kalimu konna akalungi
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وابا سينزو مليزي وي كم قد كانت كنا رسول الله قامت إنه سبيل أكساس لك الله سبحانه وتعالى نتوينا شوكوزي وابلو تكدو كولا ورفاني مروكواني مرم جوكوزي وكوكو سينزي لك سبيل سسوك سبيل أنك تتوليناه قبل نبقى nti kumurundi ogwayita nti okutya kulimu emiteeka ebiri waliwo okutya almathmum okuvumirirwa okutya okuyinza okuvuirako n'omuntu okufuuka omukafiiri ngatya nti Allah tagenda kumusonyiwa abawo okutya almahmud okutenderezebwa okuyamba omuntu okwewala Allah subhanahu wataala geziiza n'okusuubira waliwo okusuubira okutenderezebwa mata yakunu rajau mahmudan wayakunu rajau mahmudan okusubira kubeera kulungi biman amila bitaatillah eriyo yenna akolanga akolera kukubeera nti akolera Allah subhanahu wa ta'ala au taba min maasiyatihi oboyo eyenenya nakomeyo Allah subhanahu wa ta'ala yatayagala waraja maa dhalika kabula taubatihi nga subira kukiri anti Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nga akiriza okwenenya kwe okusubira okutuufu kwe kusubira okuteekeddwa okubaako ebikolwa so singa abantu abasinga bwe bafaanana bwe boogera tondaba nze atasaala nsinga abasaala nze tusobola okutuukayo Allah nampa ejjana n'atagiwa ataabo olaba abakazi abambala ebikaaya nze ayambala obubi mbasinga nyinza n'okuba ddiini eri mu mutima edinde singa ebadde mu mutima mweri yandirabikidde ku bikolwa yo ebyokungulu kubanga ebyokungulu bye biraga ebyomunda tondaba nze nga sirina kirevu nga nsala ekirevu nsinga abalina ebirevu bakyamu abo babinyaabo babinyaabo nedda newakubadde nga waliwo abalina ensobi mu abo naye bw'obanga okakasa nti eddiini yo mu mutima mweri eteekeddwa okubaako ebikolwa teyina kubeera ya bigambo bugambo nti nno oli munaddiini naye nga toyina bikolwa oteekeddwa okuba n'ebikolwa ebikakasa nti oli munaddiini olwekyo kigambo kikyamu okulowooza ng'abasinga bye balowooza nti Allah ajja kubasonyiwa busonyi nga tebalina kye bakozeewo kwagenda okusinziira okubatunuulira alyoke abeere nga abasonyiwa ekirala mata yakunu rajau mathmuma kyendiko kyennyini okusuubira kuvumirirwa ddi wayakunu rajau mathmuman idha lam yashabuhu lamali bwe kuba tekuliwamu nabikolwa anna raja min gaina amalin ghururun okusuubira nga tolina kyokozeewo ghururun kutwalirizibwa kutalina makulu tekulina makulu okwo oteekeddwa okuba nga olina kyokola kw'osinziira okubeera ng'osuubira lwakiri okusingana nga Allah subhanahu wataala yogera kubakkiriza n'atayogera ku mirimu illa allazina amanu waamilu ssaalihaati kujjako abakkiriza ne bakola emirimu emirungi n'olwekyo ogwo nagwo omugaso wenjagadde tubenga tujja mu aya eno omugaso ogusembayo aya eno eraga enjawulo wakati w'eddiini y'obusiraamu n'eddiini z'abatali basiraamu abatali basiraamu abasinga balowooza ntitufaanana nga bo era baba boogera bagamba nti katonda ali omu katonda batusinza ali omu tewali njawulo nedda enjawulo ennene fe tetusinza bitonde kababeere bannabbi kababeere bamalayika kababeere abalongoofu tusinza omutonzi eyatonda ebitonde era ekitiibwa kyaffe kirabikira mu kusinza omutonzi eyatonda ebitonde so si okuba nga tusinza ebitonde ate omutonzi bye yatonda bwe tunyonyola abantu abasinga obunya tubaga nti abange nti biikira maaliya kitonde teteekeddwa okubeera ng'asaba abajulizi bitonde tebiteekeddwa okubeera nga bisaba balabanga abatategeera naye ng'ate ffe tutegeera waliwo abatulaba nga batwewuunya nga batulaba nga abanyoomoofu ng'omusajja omuisirayiri bwe yagamba nti waliwo alaba abasiraamu ng'alaba nti balina nothing naye naga naye si bwe kiri nga si musiraamu si bwe kiri bw'oweetegereza eddiini muhammadi saa sallama gye yajja nayo ddiini eyajja okuyigiriza abantu okusinza omutonzi okubajja mu kusinza ebitonde nolwekyo aya eno nkulu mu kwanukula buli muntu yenna alowooza nti katonda kyayagala mu nsi muno kwe kubanga ebitonde bisinzibwa ye ate yatonda ebitonde aleme kusinzibwa nti abantu bwe basinza yesu ng'olwasanyuka bwe basinza owa obusobozi ng'olwasanyuka bwe basinza biikira maliya ng'olwasanyuka bwe basinza abajulizi ng'olwasanyuka bwe basinza ali ng'olwasanyuka ng'omusyomu bwe yagamba nti allah yagamba nti omuntu yenna
ngenda kuwejjana omuntu yenna agondera ali ne bwabanga njemedde. Bwa Allah yagamba nti ombaka yagamba nti Allah yagamba nti agenda kuwejjana omuntu yenna agondera ali ne bwanabeera nga amujemedde. Era agenda kwokya omuliro omuntu yenna ajemera ali ne bwanabeera nga amugondedde. Kyo kiriyo mu magezi. N'amagezi tegakikkiriza nti omutonzi atonda ebitonde n'amala okubitonda aye n'abeera nga abitonzi bibeere nga bisinza ebitonde binne waabyo bireme kusinza ye mutonzi. Ng'akirangirira bonakola nga tiwama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun. Saatonda bitonde majini nabitonda olwakunsinza. Inna alladhina tad'una min dunillah ibadun amthalukum. Emisalo ebitali Allah bitonde ngammwe. Lwekyo ekisinga okubeera nga kinene nga kyawula eddiini yaffe ku ddiini z'abalala ku nkola z'abalala bonna gye bali kwe kubanga tusinza omutonzi yatonda ebitonde so si ebitonde ebyatonga omusonzi. Kulaba Allah nti ulaika alladhina yad'uuna, ebyo bye basaba bamalayika bannabbi abalongoofu yabitaguuna ila rabbihim alwasiila, naye obikola emirimu emirungi nga bisinza Allah subhanahu wa ta'ala nga bivuganya byagala okusembera gyali. Wayarjuuna rahmata, bikola nga bisuubira okusaasira kwe. Wayakhafuuna adhaaba, bitanebibonereza obye kubanga bitonde byeyatonda byasobola okubeera ng'abonereza. Ebyo bitiibwa ebyokuyiga bye njagadde tubeere nga tufunamu aya eyo. Kisembereyo ddala ebitiibwa abatuwuliriza abalungi, nakyo kiri mu mulyango guno wabaraka llahu fikum, nga batuwumbawumba nti mu dduwa omuntu z'asoma ng'ali mbuzibu. Mu hadithi eri mu kitabo kya Abu Dawuda n'ekya musnad gwa Imamu Ahmad nga Sheikh Albani rahmatullahi alayhi gihassana aga nti nnungi ni Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi rahmatullahi ala aljamia egamba nti nabbi yagambanga ng'ali mbuzibu Allahumma rahmataka arju, ayi Allah mukama wange okusaasira ku kwensuubira. Fala takilni ila nafsi tarfata aynin, tondekera omwoyo gwange newankubadde olutemya lw'eriiso. Tondeka n'omwoyo gwange newankubadde olutemya lw'eriiso. Wa aslih li sha'ni kullahu, maliro obuzibu bwange bwonna. La ilaha illa ant, tewali wateekeddwa kusinzibwa mu butuufu okuggyako ggwe. Gwe oteekeddwa okubeera nga osinzibwa mu butuufu. Ebigambo ebyo njagala owulire ebigambo mumanyi mu yali abyanjuluza bwe yagamba Allahumma rahmataka arju. Ekyo kigambo kyokka kirimu takhsis, yaani baddaga nti arju rahmatak, arju rahmatak, naye agati Allahumma rahmataka arju. Allah bwe yakulembeza yali baddaga nti okusaasirako kwensuubira gy'oli, nagati Allahumma kulembeza Allah kubanga yekka yasobola okukikola ekyo. Allahumma rahmataka arju, okusaasirako kwensuubira. Ekyo dalalatu likhtisas, kiraga nti Allah ye yawulidde okubeera nga omuntu gw'asuubiriramu okumumalira ebyetaago n'ebizibu byonna okubimuggirawo ebitonde ebitalinaako busobozi. Ayi nakhusuka wahdaka birraja birraja'i rahmati mink, tukwawula wekka mu kusuubira okusaasira okuva gy'oli. Fala narujuha min ahadin siwak, teri mulala nago tusuubira kubeera nga atumalira okujjako kwe, taliyo. Fala takilni ila nafsi tarfata ayn, fihi shiddatu liftiqari wal ihtiyaji ila maulahu wa khaliqihi, mulimu okulaga okulaga ewala kw'okulaga obwetaavu eri Allah. Tondekera omwoyo gwange newankubadde olutemya lw'eriiso. Amakulu beera nange ekiseera kyonna. Wa aslih li sha'ni kulla, nkusaba ommalire ensonga zange zonna. Lwaki gwe gwe ngambye la ilaha illa ant, tewali ateekeddwa okusinzibwa mu butuufu mulala atali. Edduwa eyo etuyigiriza tugiggyamu ebyokuyiga
bisatu ekisooka tukisinganamu ensonga gye mbadde njogerako ky'okusuubira eri Allah subhanahu wa ta'ala gamba tusinza Allah subhanahu wa ta'ala n'okusuubira gyali yekka y'asobola okutumalira ebyo ebitonde ebitalinaako busobozi n'olwekyo okusuubira kusinza kyonna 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 ebitonde kye bitalinaako busobozi tusinza Allah subhanahu wa ta'ala n'okusuubira nti yekka y'asobola okubeera nga kitumalira na buli yenna addira okusuubira okwo n'akugabanyiza ekitonde kisobola nakyo okubanga kisuubirirwamu okugaba oluzaalo kisuubirirwamu okugaba omukisa kisuubirirwamu okukyusa embeera z'omuntu ekitonde kyaba kyenkanyankanyize ne Allah subhanahu wa ta'ala ekyokubiri okugamba nti aslih li sha'ni kullahu allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayni tondeka newankubadde otemebe eriiso kitegeeza nti tulina obwetaavu eri Allah subhanahu wa ta'ala mu buli mbeera yonna na mu buli nsonga yonna na tetusobola kubeerawo na kutuuka ku kyonna kye twagala okutuukako nga takkiriza tukituukeko oba nga taliiwo olaba ngamba abantu ebiseera ebisinga nakyo neyagala nkyogere nga mmaliriza nti abakristaayo bagamba nti Yesu yafa yakomererwa ku musalaba nga teye Katonda Katonda n'avaawo ate ebitonde ebisigalawo nga buli kimu kimwetaaga okuba nga takirekerera kalubeeru tenaba eriiso tekisoboka tekiriyo mu magezi Katonda okuvaawo ate ebitonde ebisigalawo nga biramu ekyokusatu wa aslih li sha'ni kulla malina obwetaavu bwange bonna la ilaha illa anta teri mulala ateekeddwa okusinzibwa omutuufu gwa kusinzibwa okugyako ggwe ab'ebitiibwa njagadde tuyigeku ebyo olwaleero wabarakallahu fiikum nga mmaliriza okusuubira kulimu emiteeko esatu teeka ogusooka okusuubira okw'okusinza kwe kusuubira eri Allah subhanahu wa ta'ala nga osuubira bw'oba okola ibaada osuubira okuba nga agenda kuzikkiriza osuubira okuba nga ajja kuwejjana bw'oba olina obuzibu okusuubira titeri agenda kubukumalira okujjako yekka Allah subhanahu wa ta'ala ogwe muteeko ogusooka omuteeko ogwokubiri okusuubira okulimu shiriki okusuubira shirikiya nga shiriki okusuubira mu bitonde okusuubirira mu bitonde ebyo bye bitalinaako busobozi tebigenda kubikukolera bigenda kubeera nga bibikumalira bigenda kubeera nga bimukumalira ogwo muteeko gwakubiri wetubadde twogerako shiriki khafi yeekwesala mu mitima gy'abantu abeera myoyo muteeko gwokusatu okusuubira okw'obutonde arraja attabiyi okusuubira okw'obutonde okw'okuba nti omuntu ayina eyamulaganyisiza amanyi nti mugagga amusuubiriramu tiajja kubeera nga abeera ng'amumalira obwetaavu bw'ayagala okwo okusuubira kukkirizibwa naye bisharuti okutwala omwana w'omusawo suubira nti omwana ajja kuwona naye bisharuti nga tokkiririza mu musawo oyo nti alina obusobozi obusobola okuwonya omwana ye kululwe nti yasalawo omwana oyo awone nedda asobola omujjanjaba naye yasalawo okubeera ng'awona ye Allah subhanahu wataala gwomuteeko gwakusatu omuteeko gwokuna era omuntu bwaguwamuako baba akoze sheeku nasigaru aba tunalaba asima sheeku nasigaru omuteeko gwokuna okusuubira okutenderezebwa okusuubira okutenderezebwa okusuubira okulya awamu n'ebikolwa so si okusuubira okutaliiko bikolwa tusobola okugatta n'omuteeko guli ogw'okusinza kutwayogeddeko nti okusuubira okwo kw'okusinza oli akola ibaada nga tasuubira busuubizi naye nga takola ibaada asuubira nga bakola na ibaada okusobola okubeera nga kwegattako kuli okusuubira okuvumirirwa Allah kwatayagala okutali kutuufu okusuubira okutaliiko bikolwa nga bennabannyonnyodde oli n'agamba nti nze atasaala nsinga abasaala n'ebirala ebifaanana bityo barakallahu fiikum wa jazakumullahu khaira fi dduniya wal akhira saba Allah atugasani bye tuwulidde atuwa obulamu obulungi atuŋŋamira ebyo by'ayagala atwekesa by'atayagala wa jazakumullahu khaira
في الدنيا والآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.